The Konkone Rewind is the name of the show. My name is Flora Show. I'm here with Victor Yo, Alpha Times, Sakone Eyewitness. Saha King, yenyini nyini owe nakauka, ntwa munonye zako. Nitumugambu wa ye, abantu ngabesi byo ku Big 3. Nego ine bintu anti waliwo mu ku Big 3 bo isamwe gali Big 3 echaliwo. Buli omu yenga ye ajja kugamba nti buli omu abeerako n'engeri gy'asengeka abayimbi be okitegeera buli omu ayinayo omuyimbi amusingira naye tutunuulira percentage y'abantu abantu bagamba ki ono yasinga abantu omanyi waliyo wali ebintu ebyera nga byeyoleka mu lwatu okitegeera nga toyetaaga kukinyonnyola okitegeera nti newakubadde nti Flora oyinza okuba ng'oyagala Josha Baraka naye nga tutuuka ku seeding abayimbi abasinze okukuba waliyo nga the majority nga bagenda gamba nti oli akubye ennyo nti oba azawi akubye ennyo kitegeera nti oba wenkudi akubye ennyo so ekintu ekyokugamba nti ono yakubye bantu be basalawo ate ennamba y'abantu abangi okitegeera naye nga mu nsi muno buli omu abeerako n'omuntu amusingira oba omuyimbi amusingira ndowooza mukonte ekyasinga ojjabulula emboozi z'aba Big 3 ezo kyali omu kuba nti takyali nnyo actively involved mu music yabiviiramu dde si kubiviiramu ddala naye yabivaamu n'agenda eri gyali lwakuba n'ekirala ekyabigira because tutunuulira abantu emboozi eruddewo kumalanga myaka 15-18 plus okitegeera meaning gyeyali ekola myaka 7-8 emabega CM kati gyetaoleta aba Big 3 kati weeta aba Big 3 time yatukako kawo nga waliwo Big 3 be bakuwa nagamba nti kati nze nyaku wafiiki nkuwenani era wewe tujja mu era eno gye tulimu kati yagina emyaka naffe tulina aba Big 3 be tujja okuba anti ekyo kye bayita paradigm shift perception y'abantu egenda ekyuka with time okitegeera nti wali eri abasajja balina legacy yaabwe nti newoleeta bano abayimbi abazze tugeze bafik famerica biki byonna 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 abamu ku bo bali inspired by those guys naye paradigm shift ejja neyakitingawo nti perception y'abantu ekyuka ebintu ne bikyuka enkola y'ebintu ino endowooza ne tufuna abantu abalala abo kye basobola okusigaza legacy okitegeera nakitiibwa kyabwe nti baakuba nti era kiba kizibu nnyo omuyimbi okujja n'akola ki n'abeeyimbamu because ebintu bye baakola endongo gye baasumulula yeeyoleka mu lwatu okitegeera n'esimbawo 2026 ekyo ndishuwa nnyonnyonnyo nti saha toyina ballot paper gyojja mulabako jojo kyo kikyajja okukola mu kalulu ke tugendamu kujja bba kulonda na maybe ku influencinga nga kyabadde akola nti ojja kujja omulabe ng'ayimba 100 songs of revolution zibeeko we zituuka ojja omulabe nga alinyo ne Bobi Wine nga ayina meseji zaayisaawo newe kuba nti yagenda kwesimbawo ko siraba saha nti ayina lo eyesobola okutuuka ku ballot paper n'ebitabo simanyi oba bisobola omweyimirira ejo tawadde wao ne figures n'atugamba nti omwana wa siniya 2 ye kye kigendo kye kimulemeseza kyokka sone saho oyo ayina akantu ennaku zino kaakola kimu bibiri asuulayo ak'oluzungu awo emabega kaawo yali takakola kikulaga nti ino ayagala kulaga abantu ojeregenya omuntu ntamanyi kintu oso eitho ogenda n'oyiga oba n'okiviirako engeri gyajagolingamu oluganda n'oluzungu labanga binyuma ne wano eno mu kuyimba nti if you love me is fellow love me very well. Yeah, if you love me very well. 100 songs of revolution to charge. Yeah, etsoka zikyaliko kubeera tusuubizaayo ko ne next week etuba twagala asobola otuwa ekisinga obukulu ku byonna ayina thimu kwatambulira nti ayinza okuba tagenda tuwa luyimba lupya lwanjawulo wabula bajja n'ayogera ku mwanya ajja agiyimbako mu Luganda agiyimbeko mu Lunyankole agiyimbeko mu Lusoga ayinza zonna awo oba obala kati ziba ssatu agiyimbeko mu Lwenge mwani mwani kisigalirayo so ye kyekyo kyagamba era akyali ku mulamwa Justin kati asooka n'addako eno kuba ndowooza kkiriza nti waliwo n'abawagizi babamwagala nga tebamwagala mu bintu bya politics n'abawaayo keeno nakyakala n'amala n'ajja ku revolution n'abawaayo bwatyo just kusigala ng'abalansinga ne ng'akyaliko ndowooza songs naye kennyini ng'omuntu agira n'aziwumuzaamu otunulira kati ennyimba zonna zonna z'abaddaata ndowooza zimu yasigala zikuba na mukapera badde muyanyo ng'ayimba ene mwani yaliwo nezo zinyimba ennyimba zijja kukola nnyo mu 2025-2026 awo omanyi waliyo n'ennyimba Bobi Wine ze yata kati nga luno oluyimba nti baatuzaala kulaalira biki lwasooka ne lubeerawo naye lwayimuka mu kalulu
Nirubira wa manye ni wali nyimba nga nadalize nyimba za revolution za chisela zilinga za, za Christmas. Just like nyimba zonazo ne za occasions. Tinolimba Christmas toro so vila kuwa kuhidi. Una wale time ule jyo kuhila osonezo. Ne revolution kwa jyo tambu nina. Target in the revolution. Revolution ni jatandi kama sawo bila vile mwetana katukena mkalo. Ukuba nga agenda kwe simba osaha. Akalu ya kata andikada, because kati ya zinyimba, already mwezili mnyumba za abantu, you know, kusidi za abantu, tugeze, uliwaya galo kuli ya kuli imba, angalukuza mwa manyo, balu kuna kuwazamu, because nyimba za revolution yezo, ulusi zi kuna kuwazamu. Okay. Kubo. You name if ya jiva ako? Ye opposition wa yuwa yimbi. Uliwola, ngono ulaba, Bobby Wine, azoganya sevo. Kati wona azoganya buli kibiina kyomanyi nti zino federation simanyi biki byonna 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 ye opposition ekitegeera era akyenyumirizaamu nnyo ekyo ekintu nti ne weyatuuka ye yayagala okwesimbawo ko yina okubwawo maani yesimbawo ko akalulu nakakwatamu teyali mu mativu kakati ye n'asalawo nti katondewo opposition ye gw'oteekawo ekibiina kyonna kyonna nga wakyabayimbi oyina opposition ya King Saha ate naye kati ayina abagoberezi nalabi suspectiza ayinza okuba atakyata nnyimba zijyawo nti za amaanyi yagenze ke nakawuka yatuddeyo ebintu yasimbye eddagala anti kati oyo agenda yamba kisaha anti kati ubera kongo ubera tugezenga gwe za siba solo kola ku gali ya sa anti era chembuza mbuza nsonga chembuje muba mumba anti namula kongo tugula kisawe kinna chivuyo nga afukamiza apo oyo anti era yafukamiza apo anti njagala okay njagala eno mu music industry wabera ku gali nga agenda providing a security ya king yochiba chikola ali ne kiralo muntu akulabye ke nakawuka wali perception wali abantu abagamba anti ne bintu bya studde nga bakonyumiriza Kati weimbe mudde etiyo osobola okubeera awo ngowulira oli mulwadde de kati producer afe jyadda ulilanga alina ebimuluma wansa nenga tamanyi biki kati osobola okubanga oli bwotyo kumbe kweyimba mudde etiyo ya mukulu nanaye kati kisa siku tisa tisa tunulirama ebintu byonna byonna unaku olwo ne King Saha byakoze siku yakuba bantu nga besunze genda kweketa obo nga besunze genda naye ndowooza ekintu kimu obanga toyagaliza King Saha mulekale abere no lona kulwe because wono abanga tomwagaliza ati no ingira muluna kulwe mbu bichi bichi kimwongera nyo vibe gwe muleke kubanga era tojja musobola sisu byantu wale no muyimbie naye na agalo wala ni wa King Saha wa King Saha oya tulaze ko wamula wa kubebe ko wamula wa kubebe ko ne tuwa dem press conference ranga chimu bibili ah kangine nyombere na kuba anti ra kuba anti kale dawa ruwa abantu abakula ebintu ebyo nga babikula ne babibuka ebyachi ne statement wetu webereze nga tuga anti kuti abayimbi balala anti promoter ajja gamba lisindike nange ndizi promoter ajja kukera ku macha aweka milioni obukadde 10 amugabe teka ku mwana uyo owulire anti tomo advice cheche gambe tosobola mu advising bwabera tuseta azaga ndene boleta advice na ye deka mi cha solo kukola ne blood osobola mu wa sente ezo na ichira kuno wakinsa na imba na janine ra kuba kizibu mu kecho awo eri statement ya gamba anti ne goza de asobola kubira ngoma nozi ne sobola kujja kula kolo mpaka emwe kisa chovola nga kwa derinya ya muimbi atia basho teka otatao aye beta bya nera sikwe kusose kisa ho yalina ekivulu wa neno around 2014 awo bali baba bali tuli mukogela ali akavala kati wa no wane wa yakaliro 2014 kisa ha wenna webisera bino mulala mu blaza ayomba tuwali muimbi asobola kumweimba mukiteka ekivulu kuna kule maina babo biwaini yeka nkuwa deri nyari eno oyogeddeke ddala obwiche iyo ndio tekisobokela ko ddala yasote ka lunako ku date yemu naba ko cha mukola katika muzi abasigadde cyogamba umuyimbi yena yena
actually ngao chogamba njaba na Uganda. Ata chitekao musaja, chitekao female artist. Apile wabela uka simpa thao. Atele yari mkubye la chariwe. Ata chitekao king herself. Kati alipoteka o king herself. Baba. Bada we mubakazi. Just take out the king herself. Mwe msoke mumbuse. Choga Uganda mu kale Kampala wano muri mu million ne million izaba bonna bagira King Saha and chengambia tugenda take out the king herself bonna take out Diana bana yita bite bite tugenda dimu kuumulamu kankwa ku King Saha nawo mulabe Yes, you are also one of a giant of Fabadeo, about the Bobby Camille, Camille and Tugazaka, Mogol Ramon, I asked for Fan Namune. Tatatika deny never found even Gamu. Katigana, when you go out, who fetch a bank in Nakauka. Now we'll find a chance when you get Antimany Bakuru by Nadata Babakun. Eh, Bakunga, Babaku, Yavakas, Ogenanga, good them as long as a shipbang Bangaluna, to Magaliza Virunji, Sina could baby a cana, eh? Shiba must shine. Shiba badeo, nabara yanzi janjaba. Na fatitu aniko meitako mamani, mama baby. Buli chini ntubulimua ina wachagala. Ati na chochi ina uchibache ya gala. Ati, nabachidi mbaine biloto ya baina. Kati, uosanga ya gala kukakanya ndonga ya kugambe se. Uosanga ya gala gistu, aja kugamba, anti okumanye situ setuli na banji. Ndoza ni mwike jaka mbongere yobu bini. Kubanga, Nino kubawa nyimba za mchikumi ze nabasubi za 100 songs of revelation. Nino kumuni namo loru gwele. Namo nyimba nyingi nyonti. Nekino chigambo nembu waza wezo ogera. Tuga chimba mundi meze nja ulobuli mtu wakitegele mululimirwe. Mungkolo ya demokrasia. Ekina kyo chivi na chivi opposition ni echaba imbi. Fenga ba imbi haba respecting au matumanye chari u. Atenga tukenda kuli ambozi tukena mcelebration ni wakabako. Nisagara kuda nyombi gambo vya bantu. Ngabire munya tugenda kuba ne concert ya Feso ke Lugogo Cricket Oval eranga nsaba bafani bange bafani ba music wa Uganda bachali bange munabe bulaya we mudda kuluno musigale wa kwa kabanga ngatyagala kuba alu sobani obe bibadde bade bibira toja mu date yange mwana asa obajja kubikira ebirwadde bikuluma ngoze no gwa mu date yange ngirangi de banga dene we went ulanje ogerako omuntu asokubeyo nakulaba ngo omunafu naye kolulu abaje kutegeera nti abantu obakwagala bantu wanjikiriza nze musajja watusoogera nze siina bigambo ze gulaba nze mu famire ze nsinga obusirisi